Hello. Omukozi alina okuwummula ennaku mmeka omwaka? Manya amateeka ago ne Ssenyonyo Samuel. Mu Uganda, ennaku ezimumyusiddwa eri omukozi akoze mu kifo okusukka emyezi mukaaga alina okuwummula ennaku 21. Kitegeeza buli luvannyuma lw'emyezi ena ng'obadde okola olina okuwummulamu ennaku 7. Ate ennaku ezo olina kubeera ng'osasulwa, twogera ku bakozi mu Uganda. Ennaku endala ze tuyita public holidays oba ennaku za gavumenti emyuse, omukozi ateekeddwa okuwummula. Naye waaba agenze ku mulimu okukola, ateekeddwa okusasulwa essente eziwererako ddala. Kino mpozi eri abakozi ab'awaka, gwe tolina nnaku za kuwummula. Ate n'abakozi abakola awantu nga wali sensitive, obeera tolina nnaku za kuwummula. Bw'obeera ng'ennaku ezo toziwummudde, ki ekiteekeddwa okubeerawo? Bateekeddwa okusasula ssente ezo ezaali ezaali. Bw'obanga okoze omwaka mulamba ne guggwako, obeera oteekeddwa okusasulwa ssente z'ennaku 21 z'otawummula. Manya amateeka ago ne Ssenyonyo Samuel.